tuli ku lifestyle walo mimbi yaimba akaimba na agamba nti bwoli maloku baba kubbe nawe Bible bwe yawandiika oya Ronald Mayinja ngagamba sente y'HB naye mu biro ne mwetuli sente y'HB si yeriwo wano munama yali munamawulire wa NBS amanyikiddwa nga Joseph Sabiti ono mukona muri wa senior journalist okuva ku NBS binalinda byeko awutawana tamanyo Luganda yali amanyi Luzungu okusinga nenga akola shots ez'omutawana n'okuwa amawulire agali mu field yogo yali wakabi jo Joseph Sabiti yali resigning of recent emabegako was last year I think na resigning okuva ku NBS NBS eno emanyiddwa ennyo mu kusinachinga abakozi mu buli nsonda naddala NTV NBS yagifuula academy buli abanga asomuka mu gwejjayo buli abanga asomuka mu gwekolaki buli abanga agira gwesikayo tekomyawo negaana ku BBS nesikayo byasikayo bazambali yabajjo dane bateke ekunganyiza basta naye olwokuba nti olusi basta bayatebereta bagana okushayiningira ewaabwe simanyi lwaki okujja kono za Douglas ne Kat si basobola okushayininga obulungi naye abasigadde bakonye konye tebabadde nnyo balina ebyo gye bakonyeemu awo sikitegeera naye nabo baafiirwa Joseph Sabiti n'agenda okufuuka omwogezi wa Action Aid International andiloza nti bya TV abivuddemu nenoza okukola ku TV gubeera muze beokuyingiramu gwakuyingiddemu kasofuka public figure kizibu ato kivaamu ono togerera bannaffe aba Vision Group netwala Bukedde TV, Bukedde Radio, Bukedde Olupapula, Urban TV, Radio West zonna ze mmanyi Top Lupi n'ebirala bye balina kampuni zaabwe. Bano basobola okuba nga basinakinga omukulu amanyikiddwa nga Joseph Sabiti agenda okubakolera ku Urban TV. Urban TV agenda kubakola program bagita Checkpoint nga ya byabufuzi agenda kubakola analysis y'ebyobufuzi. Ya, ekyo kyasinga okumanya okukola. So, naye bagisuuzizza omukozi NBS. Bucharubanga lwa mindi olwo kyulira. Naye uyo ne babatuteko, mpozi ne Fabiola yababira, akwa Fabiola yali agenda te ku TV neneko. Ku BBC ibaneneko ready ibaneneko kwa katono waya tandika kukola simanyi naye yakivaamu ekyabwe so nabo mbatuteko andoza yomu kwa kozi bwenso kuulira nga TVM mbajjako ne mbatuwalako tekitera nnyo okuwulikika mpozi neluli yali ani yavaayo omulala walo ne yavaayo so ono bamututeka ti agenze kwa Aban TV. Aban TV nekunganya yakamala okunganya afuru gundi ono full figure akola show jibaita full blast agana abera ku TV na yumba nasubiza abantu empino okubajja mu amaaso ningamba tuli ku show tulaba watu likurutalo she ko lebanno Habert Kabanda senior ne ko lebane masembe sebo ne bajigatta mu full figure nabyo kata bukira ku site mu Uganda ino gachi che tuliko anyway media industry ya Kampala TV yemwe ko lebako full figure yemujo sange ko lebako Joseph Sabiti logamba what a hell. Anyway, mbitu tibia. Muka teke ndako. Furufigo msangu TVMU. Kone nako Joseph Sabiti. Noga wanake. Mgana wake. Sika hachi na hemu. Katowa umana asomama ulide. Mbwa ulidanga furufigo ya kola programu jiyandibademu. Obaba loo zaati. Nze waswa Emmanuel. Mine miensi buwebichu.